Eri basajja bannange, ku nsi kuno tosuulanga chance n'ofiirwa omukazi akubeererawo ng'obadde mu mbeera ey'obuyinike. Tosuulanga chance n'ofiirwa omukazi atakukiitinga, nga ne mufuna obutakkaanya agakaaba n'akola ki, naye nga tomuwulirako nti mukazi wo yayenda oba yakukiitinga. Ku nsi kuno emirembe gy'omusajja n'enkulaakulana yo kwe kubeerawo nga mukazi wo gw'olina omuwa ekitiibwa. Omukazi ne waba taleese bya bugagga kuva waabwe, naye nga mukazi wo ategedde nti omuwa ekitiibwa, tomuswaza, omukkiririzaamu, tokukutakukuta bino bya kito, essimu erimu password 8, obeera naye awaka, bakubira amasimu gakwatira mu ttooyi mu binaabiro, nkulayirira. Noba nga ebiye, nga kakiki oyo tomulaze mukazi wo, oyo omukazi asobola okukuleetera emirembe gy'otamanyi muwendo. Ate emirembe gy'agenda okuleeta gigenda kuba gya nkulaakulana. Omukazi buli w'akimanya nti bbaawe mwesimbu, mwesigwa, si muyaayi, takukuta, akwagala n'omutima gumu. Ky'akola kyonna akikola n'omutima gumu. Bwe ziba bizinensi zo azikola n'omutima gumu. Tasobola kuzannyira mu ssente zo, tasobola kulyako ssente zo nga takugambye na kugamba, kubanga buli ky'akola kyonna aba anoonya ssanyu lyo, alabe ng'obeera bulungi. Oyo ye mukazi alina n'okubaako ebintu by'atunda ewaabwe gye bamuzaala, n'akuleetera gwe bbaawe obeere bulungi. Ku nsi kuno teri mukazi gw'olifunamu mirembe musajja munnange nga mukazi wo tomuwa kitiibwa, oyenda n'omulaga, olinga amuyamba obuyambi, togenda mufunamu mirembe. Ate nkulayirira, w'otegyeemu mbeera ezo, ogenda kuwasa abakazi aba buli kkala nga bakuddukako, ogenda kuzaala abaana aba buli kkala, naye ng'abaana abo buli omu akusuulira omwana oba n'agenda naye. Ku lw'okwagala okubeera omusajja ow'obuvunaanyizibwa, ow'ekitiibwa, following like Saimo, beera musajja mumativu n'omukazi gw'olina, mwagale nga tokukuta, ogenda kuba n'emirembe mu maka go. N'ebyokukola byonna Mukama Katonda agenda bibulesinga. Your best teacher is your last mistake.